tuchagenda maso ku lifestyle mzee wa Emmanuel tuchageza ko kubanga tugeza ko kutunulira ebintu abantu bayitamu abantu bana bali wano obulumi balina bwa bintu byabwe ebimazo almost emyaka jige na mwena biremede ku liver code biremede ku URA ne mbale ekiganyizo biba wa mitendera emingi ejili yawo abana wano olukuba tebamanyi abali concerned bakozesa obutamanya bwabwe ku exploiting abana basuka mbikumi ebina abali ne mali company yabasolozaako bajita Al Jabal okusiza ku bibangambye eri Oman omukulu ye Abdallah bize bita mikono omuntu nga Gadil awo nana tubetagisa batubulire lwaki abana tebasobola kufuna bintu byabwe kumala emyaka ena nga kiriya ensona bazikola nga bikyali eri kuba bangambye buli kimu kyasasulwa nina omukulu wano private investigator abadde akola ku nsonga zaabwe ajja tukulira amannya ge n'omukyalo omulala ono ku sides nja kutandikira ku I'm a repatriation consultant. Uh-huh. Akola ku songa za akola ku songa za bana oba abantu ababa bali obunayira nga bagala kukomezibwawo. Wabula also a certified forensic investigator. Okay. With a company called Batix Investment Uganda Limited. Yes. Yukola ku nsonga ezoku nonyereza investigation. Kulaba waliko bilibitya, waliko asu muntu, waliko abye ngebyo. Ebyo investigation, ebyo okesi. Aha. Briefly, ono mukesi. Ya ndi mukesi. Yes. Anonyereza. Amunonyereza kale. Kulaba kino kitufu oba si kitufu. So waliwo muwala abadde wano Gutabingi Maggie. By then ya human. Nasana tukwa Gutabingi Maggie. Yes. Ichara bakuitana. Namkuta Masete Catherine. Ani? Masete Catherine. Masete Catherine. Yes. Gwa muku bali ba Gutabingi Maggie? Yes sir. Gwa muku babula nkanyizwe mali? Yes sir. Waina china chi chojukira mu Mario. Yali mugunde ngoye nga nkade kade nempya engato n'ebintu ebirala. Bw'ojjukira ebintu ebyo obulungi singa wakubuuza byali bya ssente nga mmeka oyinza kumbulya nezaali nga mmeka. We ngamba nti mbitunde. Kale wato bitunze naye obw'ojjukira zaggweramu ssente nga mmeka. Like mitwalo nga kinaana. Gwe wateekamu oyina ebintu bya mitwalo kinaana ebyali mu konteyina eyo gy'oba okusobola kubalirako. Gwe bakugyako ssente mmeka ez'okutikka. Kubanga bali babajjako mitwalo nga kinaana kinaana gwe bakugyako mmeka. Kale nze nasooka naye mwako reals nkaaga mu bbiri. Gye mitwalo nkaaga mu ebiri egyasooka. Bwe natuuka eno era n'angamba balansi wange enamba yiyo n'asindikira enamba y'omukyala ne Uganda zaali mmeka. N'enziteekako gali mitwalo kumi n'ebiri. Gye mitwalo nsanvu nga mwena gye wamuwa. Ebintu bya mitwalo kinaana okubijja e Riyadh oba e Oman okubiyingiza ne Uganda. Wabisasulira emitwalo nsanvu mu ebiri. Yes. We. Ne muleka munniba mwalina golodi. Ebintu bya mitwalo kinaana engoye ebikadde kadde. You paid 700,000. You know kubiyingiza wano. Anti kale tetwamanya tetwalina muntu atuyitira munti bino ebintu. Sente ze muteeka mu nyingi kusinga bintu. Muganda wange nga mwali. Kale yalina olulimi nga lukonfuzinga. Ye n'agamba nedda bino ebintu biki. Webityo webityo. Gwe ebyo byabula bya mitwalo nga kinaana. Yes. Era gwe omukubadde babanja. Yes. Ebintu biganya otambula. Yes, ate nze abadde omukwaba abamu bagendanga ku URA kubikolako. Kale konteyina yasooka eyo erimu ebintu byange. Ebintu babijja mu konteyina biri awo kati mu store wa mu storage. Babiteeka buteesi mu gundi. Mu kiyumba warehouse. Yes, kati twatuuka awantu nga batusaba ssente ezo. Nga buli kanaku tugenda ne tulinnya ku ebyo ebintu. Naye nga buli kanaku olwo nga tulina okusasulayo omutwalo okutwala ku ebyo ebintu. Olina okuwaayo omutwalo mu revenue okulambuza. Yes, ne tuwala mpeeyo ne
tuje ama namba gama simu ku kubintu yes buluna kulogenda okulambula migugu mujeke namba za simu omuro gwino okugwa yes Uganda ngazabu patuno saswela era tuwabu minutes agamba mufulume mufulume mwade dakika 5 yes ngomtoro mugumu wade yes baga amani it's where he works kanta soke nkomyo joli kati gwe I'm very sure go to them bintu bino ensonga za abana abando standikira wa kati mbanga ndiyao in most cases tubera ku online yes kubana abantu era ko tukolera fena kubanga abana abano nafe twakuba kweke ne batuli yakweza amanyi ngiteza mangwao kati we twakoma weno ni tulaba ke twaitamu ate lwaki banu abaziyo after us bakitamu so we netulaba umanyi walirawo mene ebintu bingi kubana ensonga zebaleta so we formed an association an organization yakuyamba kwa abana abo kulaba omwana baliyo aha sicha sente chuka embera jalimu eliyetya kubanga bwe batuke aba abajawano zi companies zimula bizo companies zitwala aba bwe batuke ne bafune ebizibu abanji te baba faako. A little bit, what is the technique behind? What company is suited on your banana? Kati, I'm going to go to the briefing. Companies is it to our van? Kuberako Eri Aba Syndica Visa Zaban. Yes. Abantu ate wabera ko ne company ze bayita mega companies zezi syndica visa katori ya syndica visa wali wabera yo office an office there ebera yo wabula teina chekola kubanga omugaga yoyo nanyini nyumba agulo omwana abamu ali ngo amuguze ngo mutu abana bagula bagula kati nja kugamba baba sasuri baba sasura kubatwali eri companies zino waliwo sente zezifuna kuba kumwana dola rukumu mu 10 dola dola wakati we dola rukumu mu 10 koma ku dola rukumu 5 ngabayise in those registered companies yes ate waliwo nabalala ngaba ba umana abo mulaba abo tebayita mu company nacho nacho njagala nchibagulire bano baba kukusa Bulimana alimu omani. Aba omani bona bo babuzo oyo abaya yita Kenya obaya yita Entebbe ate Entebbe naye ayitawo nga mu passport batedde $300 za kumwisawo ayitawo nga agenda Saudi wabula nga agenda omani. Ebyo government ya flight ebayo ya Saudi. Eba ya Saudi wabula bamugamba nti gwegenda ojja kuyita nga agenda Saudi botuka Dubai ojja kusanga wako kumye ogenda omani. Yakusayiningira ye ate nasanga omugageri eyamugula amulinze eri kutuka bwata amujja ko passport amujja ko buli kimu namuyingize mu kiyumba asobola kukinyonyora ekyo babanga sigwe wayitawa tubulire wayitawa nze nayita Nairobi aha wayita Nairobi yes bo mukuba kukusibwa yes Nale batu kukusakulu wapela ye Uganda jetubela munga tubo na abona. At least ne ngamba bankukuse ngende nonye chikuru. That's another story for another day. Nenja kutu. Kwa hiyo pamu jaru de kumusonga yoko manji. Kati omwalo we, omukubano na kontakti. So we are contacting announcing the kila ka audio. Okay. Nagama mkuru deriki. Ndabye ka linkiko. Osobola kutuyama. Ne mbuzo inaso ngachi. Zakuwa yama. Kuna ngamba. Kwa weleza umunte ili mtu yafe. Ngamba. Nti tuya abana. Ngabina. Ngamba bina. Kuvadi. Ngamba abamu. Ba 12/16, 12/17, 12/18, 12/19. Ngamba. Temubi funanga na ba 2016 na ngamba tewali ya afunye ki ngamba mpereza story I found it very awkward omanyi omuntu ubulire ki no ngamba in this era tosobola kuloza nte ebintu kuva omanyi bitware myaka na kwetu nage chewa isanne emyaka ena abantu basubule mmara no mwe wezi wezi ngabya tuse ngamba kali mbulira story na ngamba waliwo musajja bamuyita Abdala
yali ajja mu mayumba kati bakunyonyode wabula byotegede kuliko kyebatakunyonyede buli abaana abo bwe batuuka mu nyumba tebafuluma. They don't go out. Ebango mwana lyayingira mu kiyumba. Emyaka ebiri eyo gy'owulira mu kiyumba. Abeeranga muno mu kikomera bwe kibeera. Tafuluma tebamukkiriza bali. So oyo abuddala ye ya capitalizinga ku yalaba lupo olweri. Obunafu abaana bano bafuna ebintu bafuna maali. Nsobola nta kugibajjawo n'enjibatwalira. Nafuminga ezo zi WhatsApp group. Nabagamba muna Uganda ly'omaani. Nsobola kuba nga abatwalira ebintu n'ebitusa e Uganda. Kati bwe bafuna ako akantu babeera ku WhatsApp buli omu n'akasharinga. Kati n'alaba ennamba ng'eriki? Erinnye. Kati n'agamba kati kiro oba n'agicaginga ssente mmeka awo sirimani kambuka omusajja bangambye kiro nsanvu ez'ebintu ono oli kubana kiro nsanvu mu kiro kinana mu ttaano bamucaginga emitwalo kinana mu etaano. Does it make sense? It does. Now nange kinayingiramu awo nga ndaba ku receipt yababuuza mwali nga ye kubajja kwezo essente mwali nga mukkirize ne bagamba nti yale agambye clearance handling ne taxes kuvaayo kati nze nga kusindika mu kujayo ebintu byange naye nga era sitiro ebitolo kinana ngaolete ebyo kiro kinana byokka kati awo yali alaba nti they have no alternative. They don't know what to do. Akebakimanyi kati ye yabakuha okirese bulungi yabakubira ddala ate n'abakuba yabakuba ddabo kwanga yabakubira eri ne basasula. Ate nibituka neno nagana kubijayo ne transport yabija Mombasa nagana gisasula kati ne badda mu bupya befeko nabakubye mirunde buli mwana amukubye kata nata lokatugambe na village aha kati natuka neno kamp yura e negana bidu yizinga iva ko teri kute ne CMA CMG ye ejoyo nze ayatukira kuteka budala kuninga kusasula containers bibi ze yakasasula ngakirabye nte ekintu kigazi ndi mukute kubanga namugamba budala tugenda I'm going to investigate you ate tugenda kusiba kati awe yantukirira no magi ne mugamba magi abana abo bali bameka nangamba tuwera abana bina ne ngamba bina wabula wali wabakomyewo wali wabakoma watene badda Dubai wali wabakoma ne badda Saudi so fena abalala bakyali omani so ne ngamba kati nafuna ntya that information kuva kuye so bali na group ya WhatsApp kati WhatsApp eyo nga wali we bali kati bafominga WhatsApp group bali ababakuba nga we bali buli kyoyogera kyona bali nga bakitegeera ne mbagamba ekyo tekijja kuyamba munonye mu abaana mumwe muteke ko gurupu endala munseyo nze ndabe kiki kye nsobola kubajja mumwe then we start from there kati ne mambuulira story yona ne mbuuza abudala ye yabi shipping ne bagamba ya shipping ebintu aha kati bwe yabi shipping byali byafugibwa yani ne bagamba abudala yabisindika mu manya g'omulala gwe bayita Gadiro ate Gadiro oyo nga bayapointinze a clearing agent called Rashid Kasure and then ne bagamba kati Rashid oyo ye bali basindikira sente for clearing Gadiro ye shipa ye consignee then shipa mulala ndine ebipapula wano ojja biraba buba wa kamera asobola kujja kubisikani ngobirabi ebipapula bino biri muki aha bino ebipapula these are what they call invoices kuva mu CMA CMG okay kuliko container number kuliko erinya rya company ya bishipinga kuliko erinya rya shipa kuliko erinya rya consignee kuliko nerinya rya one yari akora appointed clearing agent bali basatu bana kuliko Riyam Ahmed oyo bangambi mu Tanzania. I found out it is a Tanzanian then
Consigni, okay. Mr. Gadir. Consigni abangani mu Luganda. Kati consigni ye nanyi bintu. Oh, ebintu abili muganga mudeli manyaka ko. Bionezo container zo ulira. Eh. Zajja ku muntu omugwe baita Gadir Jafar kutini nambe mu. Ekitegeza mu URA bantu baba manyi. Ate bano baba manyi teba ina bukakafu ku bintu. Te watuka ku URA bajja musiba. Oja ngani gwe. Gadiru ya ino kubanje bitu ni kati gadiru vino containers luachi wala ezi kute zidi mumanya gamu tomu omugaga omugaga ye Gadir Jafar chitegera yes kati alia bisi indika webaita mkulu abamuita Riyam Ahmed okay. O Tanzania wabula aliwa ali Oman but Gadir Abdala yeye nyine is not appearing. Kali wo wa omulabira buli wamu. Eyabajjako ebintu yali akola buli kimu ne company. Muzina bratalimu. Wali wo ja kumulabira. Oinamo Ahmed of Tanzania. Aha. Muli mu shipa. Aha. Muli mu Gadir nga consigni. Receiver. Then muli mu Rashidi nga clearing agent. Kati banu abana. Aba abasatu. They don't know. Kati, I want to give you the racket. How these things are done. Yes. Kati, obubi. Obubi. Owe chikacha wagula. Ati chino njagala government echitege. Yes. Batu kile akubana bano. Abana bano. Babera mubiyumba. Onaje kumuja kwebi into wa face kwa manye. Nebi fana nyili ya wumbirina bino. Ebi aba antu abu basatu. Bono bilina. Gadir. Abdala. Rashid. Yes. When Benta ina bia Riyam Oyo Tanzania. Nega diro wembaro bilina. Aha, nja kubikuwa bio. Now, I want you to run them. For the world to see. Aba ntubo nabana watu alevi. Babidabi. Hey. I want the world to know. Njagala Uganda. Ne government. Yes. Baba de bagamba foreign affairs. Hey. Foreign affairs teri concerned na bana aba. Wate bamanyi. It is the Minister of Labour, Gender and Social Development. Tumwebaze. Yeah, aha, ye Minister Frank Tumwebaze. Mpulira. Ye mwami Rukutana. Nabalara. Yes. Kati abana bano obusibo obubaliko. Okubaba ebintu ebyo byabo. They are not supposed to pay taxes. Wamula oli abikola. Ate kirabika mu containers ezo mulimu ebintu bya maguzi bya Gadir mulimu ebintu bya Abdala mulimu ebintu bya Rashid because nawulirako according to the information gye nafuna they are all related omumulamu wa mune ona awasuli mwanyina biri bwebityo Gadir Ahmed Gadiru Ahmed ne Rashid bona baina ese muko bwebityo mwanyina bwebityo so when I kubira Rashid, my first call, abana banyonyola bulungi. Nendaba nti ne nkubira Abdala. My first call was to Abdala. Ne mukubira mirundi musanvu. 7 times. Okay. Nagana kwate simu. Ne bampe simu ya WhatsApp. Ne musindikira message. Okay. Nagana jikwa. Naziraba nagana zidamu. Abo bangamba nti tada mu message. Tanyi za chintu chona cha kunyonyora. Kati ne ngamba katono. Let me deal with. Kubanga oli amateeka gebanga gakomera wano. Atosuka boda ya Uganda. Ane ngamba kati according to this waliwo Gadir ali mbali. Rashid ali mu Uganda. Let me deal with this one. Kati ne nkubira Gadir. Nemu kubira ngatamanyi nemu ngamo mami Gadir ba Peter Derrick kola ne kitongole bachi to facilities workers voice mwali wa abana omukuru Abdala yakujja kwebintu yakuwe bintu no bishi no abishipe nangambo omanyi Derrick nze ebintu ebyo mbimanyi oli namuwa tin number yange akozese tin number yange wabula nze bintu tisibimanyi owulira Gadir yagambye akozese tin number nti namuwa tin number yange namanya wabula nze ebya ebintu tewali kintu na kimu kyemanyi abyeganye wabalo byegana kati ne mubuuza nti okola ki gwe ekintu kino yakikuyingiza mu atya nangamba nze yankubira nga mukwano gwange
bwe nga mtwano gwange ne mugamba he tin namba yeyo ne mugamba wabula okimanyi nti ebintu bino bino obuzibu mugamba buzibu ki ne mugamba ebintu ebyo bya buddala you are not supposed even to ask me ne mugamba you I'm not supposed to ask ne mugamba for the record nku recordinga and whatever you tell me shall be used against you in courts of law. Number one, ebintu bino biri mu manyago. Kiregeza bino. Kati ebintu bibyo. You are a nzenga kisisobala kuva wano babana bano kugenda ku URA nga banonye ebintu libe babawa. Tewali yenga tatuse wao. You don't have any right bana abana tebaina kyebaina. Njagala ontegere. Kufuna bulungi nyo. Njagala ba ensi yona. Emanye. Etegere. Gadiri yega n'ebintu. Gadiri ye yagamba nti ebintu bino sibimanyi. Nayamba omwami wa Budala. Nyemuwatini namba yange. Na shipinge ebintu ebyo. Yes. Kati nemubuuza. Now, bobanga tubimanyi. Ana asobola kireninga ebintu ebyo. Clearing agent. Kiri agent yani Rashid Kasule. Yes. Kali. Kali. Njia kupudira kama kubira Rashid. Niam kubira Rashid. Kali wena mukubira Rashid ni ngamba nyonyora. Chiche chava au. Rashid agamba chini. Rashid agamba tinsi. Abdala namugamba ampe sente zokiriyalinga sente te yazimpa na nagana na ngamba waliwe sente zali supposed kukola chi ebintu neberuwa mu customs every day ne babichajinga sente neze yongera te yampa sente za kiriyalinga kate ebintu biliyao ngamba te bangamba waliwe sente ze masa sura yo lwache ebintu te byavayo nti te yatuulira nti waliwo omusoro we are in Gatasasubi. Umusoro kuva mu no transportation. Jarasasura. Kuva ya CMJ kuva Mombasa kutuka Liverpool for two containers. Yes, that is a sure. Yari Tasasubi. Muraba. Rida wana mangami ni 13. Si 13 zoka. Yati ateba chimanyi. Bado te 13 zeba sasura ndoza. Wabula kati container mu eno yokubiri. Bye. January, yes. Zari dola kakaga bisata abiri mu mwenda. Wewe bukadde nga makumi abiri. Wewe bukadde buba nga abiri mu butano. Yes, roughly. Eyo second container. Yes. Then a container yasoka yo. Bwali bukadde kanana, bwali dollars kanana rusanvu nkaga mu nana. Milioni nga 3 mu. Nga milioni 3. Kati by then ate omanyi yo. Tuli mu January kati ujukera kati tuli mu July. Yes. January bali bawanjibwa sente zino. Zino is not part ya transport no. Sino ze bayita damage. Now damage container bweva eri neja netuka wogikiriyalingira. Bakuya enako. Ohana kumusanvu depending on the type of goods zo kiriyalinga. Kati URA ekugamba wali waba aba lifa kotejo ulira kontene tukawo beyisa mwenaku bajja kubanga babala bulirunaku baku penalty baku aha baku wa penalty bulirunaku katubai then bwe bampa eno invoice bwe bali kuyambagana nawe aha bwe nze bwe ban contacting ira abana wasanga babanja nasanga yo nga babanja akakana na akakaga nga gwe mutwaro gumune kitundu by then za dola bukadenga sanza bukadye sanza ze bali babanja by then now mwana nena bakati sente zino abudala zivawa that's about 70 million. Eh sente zino nazi sasura. Nagamba wabulao ngambuza Rashid. Nagamba waliwe na damage zili sente mechanics kati abudala bwe na recording abali. Ngamba to money kati ensonga zino. Ziwanvuye we shall handle them to court. Okay. So abudala ne bamugamba nti bintu bino bigenze mu investigator. Abudala na mugamba nze tebagenda kunsibira bwerere kubanga ibintu gwe wabinteekamu kati abudala abudala gadiru alali kagamba abudala abudala uya partner ya simu yangu the same day we nakubira gadiru ne Rashid nakubisi
from Oman. Direct. Because I just want to use this evidence. Kubanga, Sirina, you cannot implicate him anyway, according to these papers. Abana bani bintu wabiwaja wote. Ntolaba waliwo company jenari nkolera yagalawo kati esente nezindikira Rashidi nanzi base. Na kati bwe yakuba sente wakola chiku nsonga za abantu. Na gambo kimanyi omwami Derek kati kyengeza ko kukola. Nkyanoonya sente kulaba nga akira. Ne ngamba okay. Osobola kukiria linga eza transport wabula damu leji ya milioni 7 onaji sobora koje nagamba kati kansoke mare cha transport ogende mu government tulabe we basobola kutugira ko damu leji ne ngamba ensonga zino kimanyi nti ziwanvu wala tosobola ebintu bino bizibu ekisoka abana bano tewali wabalabikira they are not anywhere. Kati na kuja wanu mkupulesi, it's because it is a complicated case. It is complicated in a way that the rocket ya abantu ababirimu. Rashid Gwebawe, rather Abdallah Gwebawe bintu, is not appearing anyway. Ne wajja wanu kati nari nyenyo nikufamu umaa nage na muyuara is not known. Ate babimu wariwa wali. Abdallah inafuna Gadir. Kati asola akuleta Gadir. Gadir Naja Netini Nambaye Nakinza. And this is the same Gadir. Ah gamba tinsevi to see the young. What a bit manyage. Birimu manyage. Katimus Kati Mwami Derek. I want to get the over runjing. Or two say Olemere Dua. Now and say Okulemere Wakwan. Church no Kuremesa. Ah Kati Wataringa to suppose it ku genda mumaso. Ne kukozesa amateeka ne tukwata Gadir lockdown ye yatusumbwa by now tetwandize na wano kati njagala kumanya bwe katobera nnyo mukintu weakness oina mukifanani kino tune tulabira government okozi ba government corruption scandal nebirala ina wirabikira okubanga abana balemesedwa kati nze sija kulimba oba kukugamba nti so far wali wenayingiride ne URA I had not reached that level. Okay. Nze I only interacted with the shipper never nengenda wa shipper abana bali nga tebamanyi nti ne shipper aba damulejeri ku sente zino. I'm the one that brought out this nze nagenda yo shipper ne mugamba Sipa nangamba kanku information. After establishing it, there is a wrong information jetuina. Nampa information neju. When I get a kiri katabu dara, nalabante chintu chikichia. Chigezi. Awo natandikila uya sasura. So far, kuva mufebu, ya kasasura wa milioni kumi nasa. Ezikiri alingati? Ezikiri alinga transport ya container kuva. Okuva Mombasa kutuke kama. Chitake za kone na ziwede yo transport? Achaba anja yo dora rukumu risa tumana. Kumanga damu lejiweri, container we have umani. Yasoka ni mala Mombasa, ni mala ye miyazi mkawa. Ni mara imyezi mukaga nga teri kiria di sente za kujikaria inga teziriwo okay kati ne ejo batugambye nga bamaze kusasula zino ne bagamba wabola wachali yo musoro mulala okay kuva mu mbasa damurejera yo tamatana bawo jisasula container yalwayo imyezi mukaga baba banje mu mbasa baba banje babanja kulipa koti babanja kulipa koti babanja kuyara gadi wabanje gadi kati buli kimuchona. It is a very complicated case. The only way is the intervention of the government. Katwano wosabida. Nze mbade nsa. Wosabani nani? Nze abantu benjagala bayabe kubana bano. Okay. Mulimu abantu abakola ku bintu bya corruption.
Anti-corruption unit. Hey, state house ya Muchara Nakalima. Yes. Singa Muchara Nakalima, olaba katambi kano. Ajakalaba. Singa okalaba, wandi dukidemu, omami musinguzi, a new commissioner general, wa URA. Okay. Kuliko obuzibu, abo, abasajja 15 bemwagoba mwabo, bebi zibu bimu byetula babu ino. Abaana bali babagamba basasula sente nti emisolo ya damu yeyo tetujja kujibajjeko bwe bagenda after paying basasula sente meka zali emitwalo miliyoni na 5 kati ne bagamba ebintu biri mu system tetusobola damu yeyo mu basajibajjeko bali kale babagame damu yeyo tukinajibajjeko so mbade nsaba mukuru we gwanga Umami Museveni. Okay. Ye tata wabuli omu. Chitufu. Abana wanobankuba cheyo. Bali bubi. Baja tebaina sente. Basindika sente. Sente abamu babanga bazilide. Abazade babo. Bebasindikira relatives. Bazibajako. Katibu omulaba ngono. Omulaba. Ya kakomao. Transport ya kumuja bugorobi kutuka wano. Zewe na mkubi desi mtu tugeende yu nagamba deli kisina transport ya kutusa, ekawara. Kanda bebo naguza transport ya nkuminya enantuseyo. Chitegela, tiba ina senti. Ebi ntubabi wabagaga. Kati abo bagadiru, barashidi, babudara, baba jako senti. Wabole ebi ntubye basi indika. Tebidi iku. Umami mchara kadaga. Speaker wa parliament. Muchara Nakalema. President we gwanga. Minister Tumwebaze, Minister Rukutana, okay. Muyambe abana b'eggwanga bano. Okay. Mubayambe bagende eri kukola kubesawo obulamu bwabo. Okay. Wabula kata abagaga, the untouchables. Abo abali eyo ababajja ku sente. If it means to extradite Gadir Abdallah from Oman, we know where he is. We can write, we can give you the address, you contact the people in Oman, you contact the authority in Oman to extradite Abdallah to come and solve these issues. Okay. Otherwise, banabana, ebintu byabo tebajja. Chensem bayo. Oroze sawa zino, kwa tuwasembo, kutusembi okulaba nga biondaga, ibala dollars omtolo gumine chitunu. Oroze kati wali mumeka. Bali, basa wala kwa wali mituali ebili nechi, za dollar. Webuka dogena mchikumi. Bali mkumitwale ebili. Nenga wale se mari ya sente mekei. E mari yo, kati nze, nga deriki, sija kubuli, kuhanga I don't know what is inside. Ate ojitegera. The person who can access it is Gadil. Ya manye mari. Baba jaku ebi intu newe sigala mumayumba. It seems mkuliko something hidden. In that mari, bine ebi waga matingo ya zavana, ebi takatake yuki. Kwa yudu biaraisi? Biaraisi. Tolaba, there is something hidden. Government bino kubikula. Government cheso wala kubikula. Nze mbade nsaba ne container zino. Container numbers ngenda zikuwa. Ozirabe. You publish them. Balirabe. If it means to investigate. Beyond us. But in investigators. Balabe. Container zezo weziri. Container zezo. Wachisi rude wanu. What is the problem behind? Okay. Katichira vika. What was something big. Nga tetuna chitekeera. Echili mu containers ezo. Echawale na busa bali. Bali nawe ne bagamba nti omanyi deriki. Fe twa transporting. We don't know what is inside. Okay. So what is inside is not known. Who knows is Abdallah, Gadil and the company Neru Yamu. Tueta Gadil, Abdallah, Neru Yamu from Tanzania. Neru Rashid. Abantu bana abogedwa ko program eno. Ne government eveyo mchana nakalema anti corruption itu kusababu sabi omuli wado ukoze so far abana bano mbeyi media there over 400 people atenga sibi boka I'm expecting other more people kuvayo ngaba claiming ra company yo Al Jabal ne Abdallah asoroza abintu mubana abali eweru mu Oman ne munse zenjawe za Arabu bakoze so butamanya bwabwe okubena tibali capitalized mayumba ne babe exploiting yembera mwetuli olofunda bobu de sija kulwa onyo njagalo malirize ngokola abali concerned bayimirira okulafu kati nze okusaba kwange mbade nsaba ku muchala mama fina oyasokerwa ko yabanyina kuya abantu ba wansi yes sir.
ne ba pastor bujinga abo we mubanga musobola tuyamba tata tuyambe tuyambe lwakuba we tuli tuli wavi abana ono baba nebintu bitono nnyo baba no busente butono tebaswa kwebera buli ali concerned kusonga y'abana make sure ovayo abana bano bayambiwe neyaza sebe ekalishira kujja kwatukwaragana labaketi nsonga neyongero kwangegena maso kalishira.